ekiri ekigenda maaso mbyo amasomero abaana baffe boononeka bannaddiini boogera madde nsaba naawe obeeka eddoboozi lyo wa abantu nga tugenda okulonda ngebula ennaku bbiri tulonde akalulu ka president bali ba interviewinga omanyi mwami Museveni buli wabula kyannyonnyola bannayuganda abaako kyaleeta so bali ba interviewinga Simon Kagwanjala nambuuza planning irakola ki Uganda ne munyonyola ensonga etaano kwe tuyimiridde oyagala okola otya amagye ogenda gakola otya ETC naga kati ekirala oyina nkolagana ki n'abali b'ebisiyaga of course Museveni yali amaze ebbanga nga talina kyatukubisa tuyise bahuligani biganye agambye tuli ba terrorist biganye agambye tuta abantu biganye kanagamba ha kati abo bali b'ebisiyaga bawagirwa abali b'ebisiyaga bawagirwa abazungu nga nakyemalira yo nayena bonna bonna bwe baba bajjako bagamba ah foreign forces ah abazungu bwe baba wagira nekira kati Museveni nayagala ukiteekako ekyo era Kagwanjala nali nyize niŋŋamba naye kati nono musajja gwe mbadde ndabanga ategeera naye kati naye bamukozesa apushinga eyo narrative amekingeshiwa akitwambaza ensonga y'ebisiyaga eyo simpya mu Uganda ne mu nsi yonna tukuze tubiwulira ekyennaku nti Museveni yakikozesa nga kyakulwanyisa nga politiko tu webali nnyo maaso ku ggwanga ye BBS Terefayina ngeze mukumulako kuba kubiranga ona Rwomushana yagenda maaso nsaba ogene maaso the political leaders ndozo ngulide ayogera mu tanks oya mubuziza oyimiride wa Museveni tolutule tasobola kuva direct na gamba ebisiyaga ne bikafuuwe why because souls zaabwe teziri ku liberation of Uganda ziri ku bazungu na rubuto kachwana cha badagamba nayo manyi munange twezirike nkoba tugire so the politics embane tunulira but me the raja yisi jembade ntunulira ibirala mbade ntunulira nga mukuru Museveni wa asalo ko sare ne teka limumu wadde musunga and you are right wowe wanyisa chiri you are right naye ntunulira gowa ndi koze sana kuba gowa eteeka lino by the all of them on the same divide na bano they are also not stable but ono kyowala musiye twatya nnyo ne tugamba abo bakukwata tomalayo enaku esaawa abiri anamu munaana wabakukwata you have a right to bail wabakukwata nga tutunuulira oli bwakozesa obubi because yalina direct of public prosecutions yalina courts yalina ki kakati owulidde wali nti if the TV promotes if the TV promotes kati anaasalawo nti TV media house epromoti nze ani asalawo omuina UCC Uganda Communications Commission oyagaante yo TV eyo etuli bubi ne balyoka bakikuteeka mu bulago oyo bapromotinga ebikolo ebikyamu ebinaka n'ebyo then and the law is very clear ban it oba business yo oli aze mwabeera and it's very very good hotel nogamba babadde babiri awo naye nga babiriira bakutte agents of the state they are undercover agents nebakuyimiriza but they also other issues zembadde nkusaba madam kuba abakyala waliwo family planning manyi nayo eri waneerisize kuli nebamasogedde manyagazo ga family planning units eziwa ezigira actually by the way nakabonero bifanana bwoba wakigoberedde bana abalye ebinankani bino nakali akabonero ka family planning olaba bi bifanana but the method ze bakozesa chemicals n'ebirala kati zitandise kukuba abaana baffe n'abakyala baffe njagala ofune ebiseera ogendeyo awo mu specialized hospital mulaga olabe what women are going through pain gye balimu zenabaana zitabuse hormone zikatezikyabalansinga
abachara bazara ngabana mukaga musanvu munana kakato kuzala abana babiri butaro abarabagara kuzala te basobora kufuna mbuto because of the chemicals they used eno nayo very serious issue getu no kuroza ko ngegwanga because I agree omuzungu amara wawa existence I agree there is a big threat of course tu no kora research kuwachi beisabu yebati abaki abazungu yeah, baina magazi they are really they should be very bright they must be having a purpose kine kigenderwa chabwe kiriwa o chobala abamu bali batya nokugema disseminization the singa kyandibadde kisoboka ku lwange umwana wange sane mutute umugema kumugema but umuntu ga wange sinze nsara wonze ka olika twaleyo risikie but ukunge makati we have to go into a conversation so right problem je twina nene it's an existential issue oba tunagirwanyisa in the open oba tugende kiyekera oba tugende so kuchwana onogo badogamba nti yezirike nkoba oyino kutura na yate numigiriza nomutraine ngereja na wana runorutalo because it's a very serious war tomaraga kanga murabe ategwe nogyane we bakache kizibu cy'Uganda cyeyina ukango murabe akino ukora ki wanje ni we bika if things are normal olina jana akora ki nakumara because here in Masaka they are giving them a lot of money imtwara 5 bore kurutinga bo it's everywhere now we champion the coma saka from a responsible leader because sida utinga evidence ye mtwara 5 boleta abantu 5 bari baba wa miyo 2 kitundu gwene bakuwa 2 kitundu buri buri gorese mtwara 5 maliza ona bromsha no no we buza o rich genderer wache chechiriwa he must be having a motive yes ugamba tumubanyise which is very right but tuinogera ne tunonya ate kigenderero wache kikiriwa because ubuno butembusinga ne terrorism maso kugwanga BBS Terefayina owekitibwa Mariam Nkalu wa Mayanja minister wetaka obulimi obusubuzo bwegasi bulungi bwansi n'obutonde bwensi ategeza abantu mwenanti obwakabaka bujja kukuza olunaku lw'obulimi n'obwegasi mu Buganda nga 10